Tata uno yatandika lulikose gulo na alumanyo netugamba yii omusajja tagenze nagana nga omumanyi nagamba sijja kukola ki sijja gena mudwaliro netusiganga tuwankuze ntalo nga tugenda nga tukyalira abantu kati munaye eggulo ekiro yatutabukidde nabiwuliddeko nabadde wakeera wano nenga tulinayo misa Ningamba kansoke mu misa njya kujja. Na tuina mu misa. Ona pastor aji. Pastor Aloni azi. Ta jimbo wa pastor Aloni za kulima. Aloni. Aloni si yomu. Pastor Aloni kuli wano bali. Pastor yomu. Aloni si batogamba bero. Ate la tatu yagala kutandika luzungu. Yani. Ye Aloni. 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 Na bibiri bibiye ali ye. Tomu mwanzo mjukira. Atanze jukira za banaku. Era ko jukira bya ipake. Pastor Aaron. Pastor Aaron. Olo we cha kija balokola. Eh nini nini. Yaze. Inkuliwa ne bali, inkuliwa ne bali. You know. Ondi bali. You know wana wa kumtata. Anaga ni. One. Ali ma bali wange, no side za. Kuli wali. Na nzu neno mkama wange. Eno. Eno, eno. Kata wadako, wadako eno side zeni. Abamu emisumali ne jimuyita mu bibatu bye yabasonyiwa mu mwatu
Ha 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 ha!